Ekitongole ekivunaanyizibwa ku biwandiiko bya gavumenti ki Uganda Printing and Publishing Corporation kiri mu lusirika olukiiko olufuzi olw'ekitongole kino nga lwa kukulungulula ennaku 2. Olusirika luno luyindira ku wooteeri ya Serena Ekigo mu disitulikiti y'e Wakiso nga lugendereddwamu okukuba ttooki mu nkola y'emirimu egy'ekitongole kino. Eno gye bazuulidde nti wabaddewo obunafu mu bakozi baakyo oba olyawo mu nkola y'emirimu ekibadde kiviiriddeko okufiirizibwa obutitimbe bw'ensimbi n'obutafuna magoba, era ensonga eno eyanjuddwa akulira ekitongole kino. Ekitongole ekyali kitakola magoba wadde abantu bagamba sitya loss, ekyali kikola loss oba okufiirizibwa kaakati kikola amagoba. Mu bbanga si ddene omwezi guno tugenda na kugula byuma byesussa mu biliyoni 8 naye ezimu ku zo biliyoni 4 tumaze okuzikola nga si zaawala nti zakwewola mu gavumenti zivudde mu mirimu gyaffe. Ono era akakasiza nti abakozi ababaddewo mu myaka egiyise babadde ba kibogwe kwe kusala amagezi ne bafunayo ku bakozi abalala emirimu gy'ekitongole gisobole okulongooka. Tusobodde okuteekawo policies oba enkola, okuteekawo systems, ebintu ebikola engeri gye bitambulamu, okufuna abakozi abali professional abamanyi kye bakola, naye n'okusingira ddala obukulu okuba nti tukoze tiimu wakati wa management ne board. Ekitongole kino kirina ekitebe kyakyo mu kibuga ky'Entebbe era nga wetwogerera kirina obusobozi okukola endagamuntu, passport wamu n'ebiwandiiko ebirala bingi ekitabaddewo gye buvuddeko. Emirimu kaakati tusobola bulungi okugikola era tutuuse okuba nti tutwala ekifo kyaffe ng'abakulembera mu bintu ebikwatagana ku kukuba ebintu ebiriko twekisize security printing ate n'emirimu emirala nga bwe gyetaagisa.